era inaka bambusiza ko munatunya bakabira batulizante nabuse ko ku HT wa Mathias Mpuga HT wa kigata ko cyo muntu ndaba ko ikanya mpuga agamba mumpite ze ndi wa HT wa nakati kala bere nacho ni HT we chitaleta chitwa mu bantu HT bwecho yakikufuna mengo bizuwe kola ku makama kuba gogwa kabaka kugira ngo amasaza kuba itabari kibwa abaka tuba itabari kibwa aba ebyo ache kibwa kibanga taito you die with it abantu mande za watu tumwambule aha kali so amakuru ga chonti mukuru muhozi umulamu mutumula be gwenga kinomu wawo mulengera kakati ntandika butandisi nge ntandisa kumusimba liso ndabe bwawe ebiragiro ndabe bwagatta amagye ateba anagatulugunya ebyekanga ebintu ebinaba kutuukako wano nti atulisa kakanja agundi yamugobye gundi yagize bwatiazikiriizaula ngalimu ati aa webaleesa ekipapula olikiiwako amazzi nga kibootera nga kiwulika So abali ku program we bali nyaba liko lazima media amne first in Uganda. Thank you very much for loving that Shane Haji nga tu nyonyola izensonga zigenda maso mu Rwanda yenga bwazira batuna kicyarowoza tu nokubaganya birowozo ye nama batulaba nama mugateke dobozi ku bituni mukogera Haji ne nebaza ko mukwano ga fe umucyaro oyo ali mu America oyo ajana gamba waye geno mbulize ku Haji era nama mutuma bari kalanyo kujya kontendo zabadaje basi nange kujya kuriziganya ko nayo mu masaha yana ngamba ajya funa kasera wacha kufuriyo kusimu bamba butura tugabe tuti naye akurabe ko jurenga tulabagana tulabo kubanga abogeraganya ne katonda kubanga abogeraganya ne katonda tumulaba era oloko agalo omulabe mwe babaganti sibirira tusabe kakata ate ndaba Zibiri ya tusabe? Hey! Kati Kakati nga chaya galo zibiri ya tusabe Akujeko kutunuli la wadi na kati Hii kuyo yuka ya bade mubi Hii Kumanga wabu zibiri ya tomuraba Bagamba let's close our eyes and bow our head Aha Tugamba mtu wa kuhuzize Amaso ga zibiri ya Wano linge indigeri ya wedi Yotu Wato watuta na this sheep Hei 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 kwe kwali ekiragiro kya Katonda okugamba Ibrahim okusala omwana namugamba tade nkunonyeza mu kukkiriza naye okukkiriza kunkufunye naleeta endiga neva mu ggulu naleeta najje muleetera nti sala eyo era kyobulaba nti akakasolo ke kajja kulwa saddaaka olaba ne bajjajjaffe abaali batanda bakusoma ddiini ziri mpandiike namara kakupe nyo yechi kwa kasari na kamara kakaba atakate hey te watu wajisari tumanga tebanga kuo njemu wepu kile njemu aha cha tisa nanga ulikanyama ukulisa legisho kwa uta umuru kanyama nyama hizo utamara hey so Haji nuna kuorua lero ndoza ge mazari kwa gomu tanda yes awezeze miaka nkaga mwenda ejobu te joku ejobu to chii anda wa nusumirele ejobu to atenga mkuru o mkuru akadiwa neyomu to sigara ali sharp always katikubea ajoli mwichi bathu ya china na mgumi ya december kija jich kola Ojako bizeze jobuto. Ne jobuto. Era munjo chebuzo bena bimwagalanga bwembi anukula. Noga the man is still sharp. To define how young you are. Eh. Twala basalimu salinga yayamba zo mukuru ono. Nga numwe bitiba mteka ko zinamba ko teka ko bintu bina bina. Ruachi simukulembeze we gwanga. Echo kitegeza ati. Nanti olw'okuba bonna ba musaayi gumu baalujja lumu
ono abo alina enjota nya nezimbera ko kiba kimara kakati meja jeno wenjote sapu alita inga kutikironu na enjota nya naye betugenda tulabe nako zino mukuru kaindo tafide ye takirizigaye na muhozi gamba this boy was just born here recently and you don't think whether kakati a mistake here mukadde wafuri yali ajikoze toja to picking a pitch pickings and some like that awo bakati hilo tafide bwetwetika ekibaya Museveni mwatudde ne tukijja mu lukoola tujja kiteeka ku mulyango gwa State House n'ayingira ayinza okuba nga okutuuka ku ekyo nga n'oli ate ono mukulu munne teyamwebuuza nako oba tebayogalaganyamu era mwaba abasooka okugulula nange nga mwendi egamba temubikkiriza tebabala omuntu atadde bakuwa kakati kahiro tafire yali CPC chief political commissar CPC olaba azafuga amagye nga CPC nga agattiramu n'ebyobufuzi ebyekinnansi ebyabantu abeerere paka eno emyaka etaano oyinza okumugamba nti omutwe gwali mwerere gwalinamugo kalina gwalinakyokuga okay so kind of tafire ye obutakiziganya naye ndeta toleta alinye ku butoyizi bwa banne kubanga bigaba amazima nawe ogalaba nga noga nti ago mazima kyabaga nti wewaawo wewaawo si wewaawo si wewaawo n'olwensonga eyo celebration y'omutanda emyaka egy'obuto 69 atumuyozaayoza yes wetujjidde ku mpewo olwaleero nga celebration zigenda maaso lwaki amazaalibwa g'omutanda abantu bagajumbira nnyo mukwano buli kintu kyonna buli lwekibeeramu omukwano bibeerawo golowooza aba abakimukimanyi abakkiririza mu pasika tulaba babagyetegekera nnyo nama bakkiriza mu idi netugyetegekera nnyo abantu ebyavaawo haji tujafuna akaseera tusomeseemu ebintu bino gye byava kuba olinaafa ne bakola celebration ne bamubatte ne bakola celebration n'azaaliwe nakola celebration ennyukuta wali weesinzira neegamba nti wabeera waba okuvuga kw'engoma n'ebitaasa muggulu olw'omwonoonefu omu ku nsi ayeenenya beyeenenya zimalayika waggulu zikuba ebitaasa naki ne zijaganya olwoyo abadde omwonoonefu agize ki nafe ne tukuba ebitaasa ebyo n'okujaganya olwa olunaku ng'olwo okutuuse ku mukadde waffe ku jjajjaffe omutanda okay era tumuyozayoza happy birthday nkalala nkoma sanya sekisa aina amanyi nanyo puroguma ya buganda kali gonya kali tujja kukkiriza ebyo bigenda maaso mu ggwanga hajji okimanyi nti nno obwakabaka ona mu ggwanga essaawa zino bulinga obutaliiwo obwa buganda n'obulinga obutaliiwo bwebati omugenzi lwomwa twatumanye nti no buganda egenda kola statement egambe bannange kitaba tubikoye tulumbe twali kyakolebwa bunyolo nsibe busoga nsibe tooro nsibe lwaki ebintu nabyo biri ku mulembe gwa Museveni haji kaakati Museveni nga tuvudde mu nsiko obuyinza bwonna yabweddiza tumanye bwe twalinanga wano local government poliisi
ezozo naba zigatta ne fuke mu ya central twali le koti za Buganda ezo zaddawa era neri jibali bazimbi wali mengo high court isaliwa misango ya central government Buganda Buganda high court okay ko bali bazimbyo chimuli kolesa kakati nono uwecho vune wachibe ilawu gwa ya tuwalo vuna anjizibwa webyo uwa buwa central government ne polisi ukutula gaji uwa batu usi yana chichi wakona zike demu nevu na yintu ni vudo msinga batu gamba bebe la Buganda ino kuwa unga Buganda Bobi ya ugo Uganda, nukuba ungo Uganda. Bobi ya bunyoro, itakaliba ya bunyoro. Ya bunyoro. Bobi ya anko itakaliba ya bunyoro. Ya anko. Roches enako zina government, yeta ni denyo kumpe takaliba ya bunyoro. Takati takaliba ya bunyoro. Chichiri, ndachi wa yogende kontu wangu. Ngaba babanye sente. Una mgaba, tukwata bakwata bajja kundisa sente za kubagiyeko deka bazi developingire wano kakati na wano abafunye sente abali mu buyinza ebatawanya Buganda nze ndi mwana akulidde butambala wano mu bibira ngeri we tuyita ba force ranger abalabirira ebibira bawujja n'obuwuza olugo olukoloboze okwetolola bubuli nga tobuuka waawo naye abo ba force ranger n'abo ababadda waggulu waabo mu bibira gye bali gendako wali ebujuuko mailo 17 NFA National Forest Authority weri nakayumba bakadakesho naye akali akemiti enansango waliwo payini nakalitunsi webuza babisimbawo bavaawa gavumenti enesobera naye nga tokimanyi nti kkiriza obagana ajo guno omulembe mukambe mukko wangombe mukambe mukko onako olwako osajja otwalabyeko jjo dong bamudusiza mu Amerika yabadde agenze ku kakiiko ku ddembe ly'obuntu naye ne bamubuuza lwaki Uganda teyina offices za human rights eddembe ly'obuntu mwaziggalawo mu gavumenti lwaki nagamba you know mbadde sibitegeera bamugobye emisinde ekiko kyalutuddemu nenewuna Uganda genda kuda nakyona abantu kiko ekyo ngakyona abanayuganda printa atasa kutuwa authority nti wano walijja kabaka atali manya Yusuf omutege muisirayiri wena sati mujogeddawo kadiwe balikola batya zami tupepe okwogera balimanya batya oli mbadde nkwogera kwaniku yeho omugambye ki oli tugambye oli muisirayiri oli muisirayiri kuba ye yagamba nti ngenze naye mukudda kwange sigenda kuddayo kwogeraganya nammwe agamba bali bayisirayiri banne mu lulimi luno oluhibulu ndyogera nammwe mu lulimi olulala tutamanye kale no n'olwekyo olwo Yusufu beba abatundwayo bebaana ba Yakobo abatundweyo n'alyerayo bwakatikkiro nagaggawala ne balima emmere n'ate natandika okuliisa ki Isirayiri ne batabani be Benyamini abaali bamutuuze
Iba sisi kaga naga di mata Uganda wa bumbu to. Ia dawa. Okay, soloza mulia. Nengat sama ini gua mati soloza mulia. Ia naba jawa awal. Ma, mama kuvuba. Eh, kalian no. Echo chuma doga amanti gundi ba mtu te entiaji tunadda tutia bino aa walija kabaka atali mwa Yusufu Yusufu obuyinza bwe yali na mu Misiri nga buli kyalagira kikigira ki kikolebwa kakati mama no galagira kutwala ato byagenda kulagira kkomi awo so government bweba wadu wa president ajia kukulabika mga bamudi za evintu yao ni ya kusaidi government ya jisanyu kila muko mkubwa kwa wikuwa government ya nadako yona ajia kuja kubuza haji wafuna kia takano ni nyombe ni na tuli accountability wa accountability irrelevant wejele betuli walifuna kia eka chukumi you know you see tika government kugamba government okubejireba niyatetu wa manyi bitugenda kubiza ku myaka jaffe kirizo baga leka anyaganya ge bwaliko okunyaga nene we munyagurura tizo tasukano nakorwale nore songe yo mebale nyumwe naba na flash na Uganda wa mune online media butu haji bwa butukomekeza show ya fe nakorwale nengo mbezi wa fe tujja kulabika ndoza wicheja wachi buli wichi haja tuwe kuprogramu emu singa program tu ino webili tutuwa yemu kusonga zige na maso mugwanga nera chigwana kubanga nange chineba za mugu ze mtu vya makuru uwe wao mbibu zanga vya makuru tiliku watakunze zeka nienga biga sa egwanga liyona omuntu wa wansi B omutwalibwa C atwala banne D asembayo okujja mu bintu ebyo okujja mu ekyokola okay kale bingi obiraba nga bikyuka niga bivudde kutoka za mmoni zitubadde kuwa ya kitu kikulu nnyo ate n'ekirala kye mbadde ndabiddeko kiri nti kwa ngabo otali bulungi sagala kwogeza nnyo nga twewuunya waliwo okukunga okuliwo okugemesa abaana bonna mugwanga ninebuza byatandika dogge mabana malaria juri wadi wagema sima bagema bichikasa wana bana bazirwadde babada abana bafunye skin diseases abana bafunye birwadde byenjawulo mu biso iso byawe no bagema kati batadde wetteeka buli mwana yenna ayino gomebwa musudde gwa malaria so twebuza ebintu bino bivaawa lwaki kati kati bano baganda bafine banye na fura scientists abasomye ne batuuka waggulu bebana abate balina bakwevumbulira kuvumbula ddagala erya immunization nga tuli kupangise ebitogenda kubyewala wewa haji nkusibudde sigenda kwongera kwa dinakamu tuyanze ege haji omukama akutuwere ekisa omukama akutukumire omukama abere nawe amina nabo bwe mutyo kale ne mutabani wange oli gwe lujja lwe olusobose wano ne mwaniriza era mwebaliza emirembe nti nga bwe kyali oluberebere bwe twatuteesa ne Museveni twatuula mu katiika nga kano kakati namuno bwe mujja kulukuleeta emirembe twagala tugibale nti gyava mu kayembe kafaawo mu lujja weewano tetujagaana era tujja kubangawo nga buli kiseera mukama ge mugezi waffe naye nze kyenkulambira nti oli mu kiraasi osoma wali abeera mu kiraasi kakati saagala ate nkusisinkagane nti mwaba ensuubira okuba bannabyabufuzi abategeevu bayina mo abanuuna kubakakensa nga ggwe toliimu kiba kivi ayina okubeera mu kiraasi bwetobeera eno nga ayina nyina kutunuulira naawe obati yowaikundi nti ati kutajja naye nemanya nti yes you took all the matters